I wish to point out Kamoga Property Consultants Limited. Kamoga Property Consultants. Kamoga Property Consultants. Bakudio tuwagira kugula ketaka kweta kwa project kaliyamwe wasabeya. Kulwentebe we basangibwa erubo wa Kamoga House. Umasoka polisi toda mukubuze kipande we kirikera. Tugende mukanyomero kapakebetsa kanenga mukwano kwa gatana wandika kibuzo kyo toluwawo era nga nawe atana bakuwandika kwenyiga mu kalulu ka Bukedde tusanye kubanga osubwa kwata olupapula lwa Bukedde lwa nusu 10 muri mwaka konge juza amwe namba y'esimu n'erinnya lyo byebyo kata likudda mu kibuzo juza amwe namba y'esimu n'erinnya lyo okalete wano oboka omu namuli wafa kalete oberenga wenyiga mu kalulu osobola kubanga wangula abantu mwabalabye nga bawangula olunaku olwajjo. Onawandise nagamba omukugu nsabo yongera okutusomesa emigaso egiri mu kubeera n'ekyapa era biki ow'ekyapa byasinga ow'ekibanja. Ono bamuyise Kawuki Nelson ng'asinzidde Masaka. Mwami Kawuki emigaso mingi nnyo eyo ow'ekyapa gyasinga ow'ekibanja. Ow'ekyapa kigeza oli waba ine ekyapa ekiraga obwannannyini obwenkomeredde ku ttaka. Embako nga kuliko enkayana ku ttaka okwo babuuza ani alina ekyapa kya wano. Oya ne kyapa yabananyi ntaka eryo so ikyapa kiraga obwannannyini obwenkomeredde ku ttaka. Gwe w'ekibanja kimanye gye bwenkana oba muddu w'ono obala wansi w'ono alina ekyapa kubanga n'oba oyagala kutundako tosobola kutunda nga tumaze kwebuuza ku ono tolina bwannannyini bwankomeredde. N'oba oyagala kufuna pulaani oba pulaani y'ennyumba bajja kukusaba olukusa lw'ono oba consent olukusa olukkiriza nanyi ttaka kukkirize akagezi nti mukiriza amuwe plan bwakugaana abakuganye kitegeeza ow'ekibanja oba oli wansi waki wona alina ekyapa ate kimanyi ow'ekibanja nti ekyapa alina ekyapa olwomena okuwa obusuulu buli mwaka titokoowa kasita obanga oli ku kibanja obanga oyita wa kibanja oba olina okuwa obusuulu oba ojja okufula ow'ekibanja asaba okulema okuwa kitegeeza ekibanja kyoba okikooye kitegeeza nti ow'ekibanja beera nga weekubiriza obenga nawe ofenga osobola ofune ekyapa kubanga ekyapa oba ofunye bwannanyi bwenkomeredde singa wakutanda n'otundako ku kibanja kyekyo oba yiika zibadde 10 n'ofunako yiika emu n'ekiriika zino osigadde omwenda nazo zikufa kitegeeza nannyitaka ono yabeera kyakufuga so fubanga bw'osobola obenga ofuna ekyapa kubanga ow'ekyapa yasinga ow'ekibanja bingi nnyo n'obudde oba butini. Ndowooza mukwano gwange otegedde bulungi nnyo ab'e Masaka mbabuuzizzaako n'embebaza okujja amanyi mu mbutikizi weekend eri eyaggwa era mpozi wano ngenda okwongera okujjukiriza mwenna naddala okujja kusooka neebaze ba fans club ye Katwe mwebale nnyo okwagala Bukedde Fama Bukedde TV n'olupapula n'okwenyigira mu ebyo byonna bye tugaba na wenna abalese ebirabo mwebale nnyo mwebalire ddala era nga mbagamba abawanguzi tebabafeera ennaku z'omwezi nga 23 lwe mugenda okubanga muyitibwa wano ku Bukedde musobola okufuna ebirabo byammwe toli kuleeta wadde 10 jangu nga bwoli otwale ebirabo byo tewabakubira simu n'akulimba mu ngeremu oba endala. Ono agambye singa twali tunabya ku abalumbe lwa mugenzi tusobola okufuna letters of administration oba obuyinza ku estate z'omugenzi era tukola tutya okulaba nga tubitambuza bulungi okusobola okuba nga tubifuna. Yenna Kagolo Betty ng'ono asinzidde Walirongojja. Mukyala Betty yes yadde tumuna kwa byalumbe musobola okufuna obuyinza banga okukwa birumbi sika kwa pulizo ndikajja kumala kubeere kutuukirira omasuku mufuna obuyinza no kikwetagisa wajja kutwala amawulire ago g'omuntu okukasa omuntu afa otwala amawulire wali musajjiniro obuze kola ku nsonga z'abafu ogambe nti omuntu yafa bwati bajja kutumaja death certificate ekakasa ddala omuntu yafa mulimu ababiko abantu nenga abantu tebalina bakufaanaga nti eki yafa bajja kutumaja certificate ogula file then bayite family meeting azo salawo adisijinaga nti babayite mu office ye abawensonga zikuterekawo oba nzo ziweereza wakkaawo mudde ku kyalo omugenzi yali abeera mwerondemu mwebuuze ebibuuzo oba omugenzi aleka ekiramu oba teyaleka family mwerondemu administrator wammwe ba mwenna abantu 10 oba 2 temuyinza kubeera ku buyinza mwena oba 2 oba 3 oba omu oba mwesize naba nga atambuza ensonga zammwe so kiri nti abadde nimala kwa byalumbe muso ofuna obuyinza ku bintu by'omugenzi kuba tegese tenda kubeeraawo wenda kuba mabanja kusasula luko abalina okubanjibwa twenzaga nti bujja kuba banya paka bonna byalumbe mumu abatabya nyimbe kati tegese tinaba enzo kubeera bubeezaawo so kisoboka ate temuna kwa byalumbe. Andazo omukulu Robert Kanusu owe mukono ojiddwamu mukwano gwange webale nnyo okulaba ekinta kya weekend ne Fifi the Queen sebo kineetaagisa onagambye nti ekyapa kyaffe Sabeya yatugamba nti yakimaliriza
naye ebbanga liyitiddewo ddala tetukirabanga wabula yakanya tugamba nti yakimala. Nsala magezi ki okusobola okutegeera nti ddala yakimaliriza era gye kiri? Kirina okukola olina okusobola kugenda mu land office ekitwala ekyapa kubanga sooka omanye land office etwala ekyapa kyokirimingako kubanga eri Masaka ogenda mu land office Masaka kiba kiri Wakiso ogenda mu land office Wakiso kiba kiri Mityana sooka omanye land office wekigwa then awo ogende obabuuze kubanga ebyekyapa sijja kukweka buli kyakola kiba gyekikolezisigalayo kyapa bakisalako basalako so jagenda ku land office obuuze obuteeko plot number ne block number obuuze block number eno kuliko yadisaze ettaka bweriti ne bweriti ozibanga zaliika 10 mpapula ziba gyeziri so genda obabuuze file eno gyagiri bateriyo wabanga nga ganti yakisalako mosabe plot number ne plot number je ogenda mu land office obabuuze plot number eno gweri obateriiwo numagamba nti yakipima nenga tabipimanga bintu nga biriwe ayiteka mu nsawo nga tabitwalayo ogamba nti yapima kirala n'okutuukiriza kiba kirala so kubanga bw'osobola omanye ogenda ku land office ekutwala ogamba nti land office ekutwala onuunze plot number eyo wetagaba bugambi oba genda naye mugaye genda ku land office ndabida ekyapa oba gyekiri mulimayinza okukulimba ngatonda kuba musaveya muli musoko kakase nti ddala musaveya si lugola wana lukuba nti oba mukimu saveya no musabe mpapula genda ku office gyakolera emirimu gye obanye otuukeyo obenga omwesiga okumuwa omulimu gwo so tomalaga wabu muntu mwekyapa gonasanga mu kkubo yes. Ono agambye nti ssebo kineetagisa ssente mmeka okulopa omusango gw'ettaka ku lw'ensonga looya waffe omusango gwaffe kitera gutambuza bulungi ate nga ssente zonna ze yatusalira twali twamala okuzimuwa ye Sekandi Simon ng'asinzidde wali katikamu Sekandi abantu be katikamu bagambe nti Bukedde TV Bukedde Fama Bukedde Lupapula twaripotinze dda wali akasana ku kisaawe olunaku olwaleero. Mwami Sekandi tewaliwo ssente zasalira toba mitwalo 2 oba mitwalo 3 milioni 2 no tulina okukola nti tujagenda ku kooti eyo ojjajja okukola assessment y'omusango gwo gulimu ssente mmeka ssente zisinza ku musango ettaka ly'abakuwaabako lirimu ssente mmeka value bo bajja kukola assessment omanye nti oba ziri milioni 2 oba milioni 10 oba milioni 5 bagereke bakuwe ssente bakole omuwendo ogenda osasule mu banka ssente ezo tomanye nti buli musango gw'owaaba mu kooti olina okuwaayo ssente tewali musango gwa bwereere olina okuteekayo ssente ng'empaabi tojja kuba kufutukira ogenda nti gyakuwaaba omalega waaba no kooti ojjagenda ku kooti gyosubira okuwaaba omusango gwo bo bajja kugerekera wagenda ssente bwezi tojja osasulayo kyokumanyi nerwera nga tolina kumwa mulimu nti akuwolereze kubanga nebeera service busooka omanye lawyer gwokasa omusango gwo si lwe gonalaba mu kkubo nti ti lawyer no sooka omusaba empapula ze ezimukiriza okwoza ayinza okuba nga yagamba nti musango yakutambuza naye talina buyinza kugenda kwoza musango mu kooti aba alina okuba n'ebbaluwa emukkiriza okuwoza kubanga eno service gyakuwa aba alina okubaako n'ebbaluwa buli mwaka aba alina okuginuwalinga ayinza okuba nga omusango talina baluwa eyo so tajja bajja kulimbalimba sooka ogendeyo osabe ebbaluwa tomutya kubanga eno ebeera service ogenda kumuwa ssente tajja kuwolereza bwereere so kyokufubenga bw'osobola okufuna empapula zaage okuwolereza si lwe gonasaba kuba tajja kuwolereza omusango gwo. Unokusima kugenda eri Kamoga Property Consultants. I wish to point out Kamoga Property Consultants Limited. Kamoga Property Consultants. Abakamoga Consultants bakuwagira kulw'entebe we basangibwa erubowa ku Kamoga House mu maaso ga polisi gaddamu kubuuza ekipande we kiri kira. Ndowooza mukwano gwange oddiddwamu bulungi nnyo abantu bekatikamu n'ab'ew'obulenzi Nakaseke baŋŋambire okuyingira mu kisaawe wali ekasana olunaku olwaleero kwa bwereere okuwangula ebirabo gyekuli waliwo okusomesa abakyala Kizaalagumba byonna nga bya bwereere n'okubawa buli kimu ekikozesebwa nga bya bwereere mujje tubeere nga tunyumirwa mu ngeri emu oba endala abayimbi bonna gye bali. Ono agambye senga waffe yakweka ebyapa bya tata waffe omugenzi byonna naye kati tukola tutya okusobola okubimujjako kubanga tubyetaaga. Ye Sserunkuuma Burhan ng'asinzidde wali Sisa. Mwami Burhan babanga yakweka ebyapa binomayaga mu mugenzi gubalanga biteresa obuteresi timba muno sookerako obusuke mufuna obuyinza bwaki bayita administration baluwa eva mu kooti basa mugifuna mujagenda ku land office mugigambe bawe ebyapa bino bajja kulira kubira ebiriyo basobola nti kyapa kitegeeza baba balina ekyapa kyebasigaza ligeswa ekopi nekino kyebamuwa n'atereka ewaka kitegeeza kyaba amubuuza kintu atereka ewaka kikiba kisigadde ekya land office so ojja kugenda osaba ekyapa kino okole ebbaluwa okole application esaba kiri mu kivulo ng'ekyabula oba ng'ekitaliiwo land office jagenda mu maaso n'okuwa ekyapa kira tulekamu ensonga naddala gwe mutuufu okukiwa si buli asaba nti bamuwa n'ensonga otekemu ensonga zo buki bulungi genda ewaalo akuwandiikire kuba guno gwe mulimu gwe okuteekamu ensonga ezo
ne baruwa inakubera mu luzungu tuwandika mu Luganda tulaga kyapa ukyaleke biba no wano kufika baruwa mu luzungu ogenze kumesonga bakwesipeta ito bajja kuwa bala ndofisi gwe mulimu gwayo okudiza ebyapengere kide yadde kibuze ebekyo okizaawo kata kibanga kyapa Uganda kyapa onewa kyabula myaka gya 5 oba myaka gya 6 okuddamu n'okifuna. Yes. Okay, abatulaba tuli ku Bukedde TV1 program ekinta kya weekend Pick with the Queen. Nze ndi mu studio kubanga nkulusako program akanyumiro katulimu bakayita ebyettaka nga tulina omukugu okuva mu Kamoga Property Consultants era nga bibuzo yamwe tubirabira ddala bikyali bingi. Omukulu Lwanga Paul Gobero tweyanziza nnyo okusiima Bukedde TV wamu n'omukulu Kamoga. Onagambye nti administrator general ye administrator wa estate ya jjajja waffe era nga bambi yatugabanyiza bulungi ettaka lyaffe naye obuzibu bwe tetulina ssente za kwesalako. Saba omukulu Kamoga kampuni yammwe esobola okutuyamba mu byensimbi ne tusobola okuba nga twesala buli omu yeesala ku munne. Kalumba David ng'asinzidde Nakifuma. Mama David, yes, kampuni ya Kamoga Property Consultants yamutuwa bulijjo ojja kujja nimba places joga nti yakwesalako ojje nazo mu office wa Kamoga House twe nawe tuogere nawe tuogereziganye kikyagala ziri kameka ziri dawa kubanga ettaka ery'enjawulo sasula sente za njawulo wetuwa musoro balyoga sente mikazi tunawasasulayo tukanye banga gobera n'ettaka kitegeeza oba olina sente kyokitaka mu sente zaffe then tubalagana oluvannyuma tujja kukola ojja kujja ku office wa Kamoga House tuogereziganye jangu nimba places ogamba nti babagabanyiza ojja kuba ne photocopy zaazo tula mutula badada kyogako kyekituufu. Yes. Singa surveyor ajja okupima ettaka nga talina lukoba nga alina lukoba naye nga talese ebyuma birala byendaba bakozesa bino byapima biba bituufu oba nedda yekakoza Ben ono ye ng'asinzidde Butambala. Surveyor okujja n'olukoba ku site kisinziira oli okujja n'ekyuma naye nga tamanyi kikozesa nolaba ekyuma nga kirese naye nga tamanyi kikuteeka mu nkola kyolina okukola nti alina okuba nga alina soka omusayimba plan tenda kujja ku site musayimba plan ezibukiza opima ettaka kyekikulu oyinza okujja n'okuba naye nga amanyi okulukozesa olina ajja n'ekyuma naye nga tamanyi kikozesa gwe nolaba kuteeka ku kyuma nolaba musajja kulingiza mu kyuma golowooza nti abitegeera nnyo kumala kola ki naye kyabitegeera soka omanyi mpapula ettaka amanyi okulipima mpapula ziriza ezimukiza opima ettaka kubanga ebyettaka olina okubako n'obuwandiiko bukaza nti ono ki ono surveyor so okakase omanyi nti ddala ekikulu sikweta kyuma n'ekyuma kyaleese asobola okukikozesa opima ettaka eryo era byapima bisobola okukirizibwa bangi bapima ettaka nefayiro ne bazigoba pabula bazigoba dda bamubanga baddeyo mufiira apime naye nati okukomawo sooka omanye gwe omulimu yajja okukola omulimu agutuuse bulungi kubanga bwe kyakola kinyigiriza gwe nganya ettaka. Yes. Mpozi n'ekibuuzo kigenda okusembayo olunaku olwaleero mukwano gwange atuwuliriza era atulaba ku wano ku Bukedde TV. Nkibuuzo kigamba bwe kiti njagala kwerula mpenda za ttaka lyange ery'emityana naye nga nze mpita mu mitendera ki singa abasenze baba bannemesezza okulyerula. Mpitibwa Bukenya Hassan nga nsinzidde Luweero. Kulu Hassan kyona okukola nti olina osooka okuba n'ekyapa buli weyogera nti ogera pima ttaka olapima kyapa olina okuba n'ekyapa ekyapa ekyo nga kiri mu mannya go kyogera kubanga oyo ali mu mannya ng'akwadde obuyinza okulipima ajja kukola application ogere mu land office osabe olukusa oyo akulira abasaveya ojja kuteekamu okusabako akukkiriza okwerula empenda ezo yadde ekyapa kikyo tomala gagenda ku site ndi wakuba ekyapa kikyo ogenda opime no olina okuba n'olukusa ogenda okupima ettaka eryo bajja kuwa ebbaluwa eyo oyitwale ku poliisi ejja kuwa obukuumi oba security tomala gagenda ku site wakuba nti ettaka liryo ogenda opima ettaka no abasuubuze bayinza okutabukira oba ne bakola ekikyamu so nyo okola soka ofune obukuumi genda ku poliisi obufunira surveyor omutuufu ye amanyi emitendera gy'oyitamu tajja genda bwanga agenda ajja kutula step by step agende then poliisi yo etegeeze LC etegeeze abatuuze abali ku neighbor bajje babeerewo kubanga by'ettaka sijja kukweka bajja pima misana twetaka lye bapima kiro bonna babeerewo omanyi nti omulimu gw'okola mutuufu bubeera n'ebbaluwa ozibeeyanjulira nti gwe oli surveyor era omulimu gwagenda okukola kwewula mpenda bategeezeko ba briefing babeere kuwamu naawe totogenda bugenzi nobagwako bugwi ati bategere kiki ogenda kukola. Yes. Mpozi ngenda kusaba nsibulire abali ku Bukedde TV program ekinta kya weekend tulabike nga tusinkana ate mu kanyomero kano mu lw'omukaaga olujja naye nga program ekinta kya weekend ejja kubayo ekyagenda mu maaso. Bukedde TV bali bonnamba mbebaza okuba nti bafudde okubuuza kubanga eby'ettaka tebiggwayo bingi tebiggwayo naye bijja fubanga ffe nga Bakamoga kubeera nga tujja kuyambako babe ng'ensonga zino ez'ettaka zisobola okugonjoolwa. Mpozi era njagaliza omukyala Madiina Babirye omukolo omulungi olwaleero Kawempe inshallah taala kama Katonda abakuumi. Kuno kusima kugenda eri Kamoga Property Consultants. I wish to point out
Kamoga Property Consultants Limited. Oyoge, Kamoga Property Consultants. Abakamoga batakonsultant bakudde kuwagira kugula ettaka kweta okuwakodya ettaka lyammwe basabeya ku lw'entebe we basangibwa erubowa ku Kamoga House mu maaso ga polisi toddamu kubuuza ekipande we kiri kera